okuyimirira nawe namwe ate kirungi twafunye abantu abalina endowooza n'obulumi era eggwanga lyabwe bangi nga Veronica tugenda kukwatiza wabwe tulabe nga tuyisa amateeka agagenda okuyamba munnayuganda saali waggulu asobola okwetuusaako ebintu byonna naye etteeka abo abantu abeefudde ab'olubatu abaagala okunyaga Uganda abali enguzi mukubira amasimu naddala eno mu noothi mu budde bw'akalulu baba wa masanyalaze kati bajje babikuulayo tubala oli kaali kalulu naye nga ssente ze zaakola ki zaayita mu paalamenti ne bakiteekawo kati babiggyeyo eyo ssente baazirya ne bateekawo ebiri temporary ebitatuukiridde kale twagala okuyisa amateeka nga singa liba liyise likwatibwa ligenda kugoberera ssente z'omuwi w'omusolo okulaba nga ssente ze zituukira ddala bwe ziba zakola luguudo nga ze ziyise ng'oluguudo lwe lubagambye lukolebwa nga tugenda kulondoola ebintu ebyo tulabe nga Uganda buli omu awa omusolo yeerinizaamu n'agamba ddala ku musolo wadde batugyako omusolo naye ebikolebwa tukola ki tubiraba.